Basebo ne banyabo balolera nkunga nga bannakasugga balya. Nabagamba twalanga ku nkumbi ya nyabo asurate yebisenga looza kukyana akole enkeera. Basebo mbatabadde omunafu atabala mulima era olwalero ngenda kutungira kuluwuza nti ezitali ntunge ziwubira. Inze kanonya Juma omulangira owebukerekere. Bannange ntuuse n'akanyomero kaffe akakyava kuki. Kyava ku kiwa olunaku olwalero akutuusiddwako banno ddala aba A1 Electrical and Solar Company Limited. Mugwanga Uganda kakati be bantu betusigazza betulina wonga katika ekibiriti bano abakola ebyekikugu mu kuwayalinga ennyumba bagiwayalingisa amasannyalaze ge tumanya obulungi n'agamaanyi g'enjuba. Bannaffe bano balina inverters ez'omulembe zibalagiriza okuva mu mawanga nga Netherlands ne mugwanga nga erya USA oba America. N'olw'ensonga eyo abayitaga inverters ez'omulembe ez'ekika ekya Victron weekwate aba A1 Electrical and Solar Company Uganda Limited and Solar Company Limited. Bannaffe bano jabafuna ku namba yabwe y'essimu eri 0783 9 9 3 9 0783 9 9 3 9. Beba A1 Electrical and Solar Company Limited basangibwa busunju ne wakiso. Tugenze mu kanyomero kaffe ate akakyava kuki. Kyava kuki omugole okumuyita omugole? Kyava kuki omugole okumuyita omugole? Mbabuuza nnyo ekibuuzo ekigamba nti we siribaani alibaawo okunnyonnyola ebintu bino. Njagala owulirize. Mugenda ne mwenyumiriza gundi bannange omugole tulese muto bw'atazaale nga tumuzaayo. Omugole, omugole mumwogerera ebigambo bingi. Omukyala nga yakatuuka mudya muyita mugole. Naye omukyala oyo ayitibwa mugole olw'ensonga. Omusajja aba yamulese ewaabwe yaba abeera yawaddeyo ebintu. Bwabanga yawaddeyo ebintu, munnange ebintu ebyo, abeera yabiwaddeyo n'atwala mukyala we. Mu bufunza abeera yaguza omukyala oyo. Omukyala oyo, oluvannyuma lw'okujja n'afumba nga n'ebbaawe yawadde ebintu ku buko. Kwe kuva okumuyita omukyala omugule. Omugule, so si mugole, wabula omugule, eyaguliddwa n'ebintu ebyaweereddwayo, omukyala n'ajja n'afumba. Nze kanonya Juma omulangira webukerekere, wegulire ekitabo kye nawandiika ekyebyafaayo ekiyitibwa entabiro y'oluganda olw'edda omanye bingi. Kigula emitwalo mukaaga, era oyita kasalaba 256 lusanvu 51 anamusanvu 69 gwe wenna akyetaaga. Ayi Kabaka Wangala.